Olunakule kule tuakulaze abatuuze bw'omu zooni ya Ssekyende kisangibwa mu muluka gwe Bukasa Muyinga nga bawuniikiridde olw'abavubuka bana abaafiiridde mu kirombe ky'amayinja ekisangibwa mu kitundu kino. Abadduukiriza okwabadde abatuuze bakkansala b'ebitundu ne bassentebe bavumiridde embeera ekirombe kino gye kyabaddemu bwe bategeezezza nti kyabulabe nnyo eri abatuuze wadde nga baagezaako okwekubira enduulu eri bekikwatako wabula tewali kyakolebwa. Ssentebe w'omuluka gw'e Buyenga Mukasa Yasin Omar yategeezezza nga bwe yaliko ebbaluwa ze yawandiikirira ekitongole kya KCCN abavunaanyizibwa ku butonde bw'ensaaba nnema wabula tewali kyakolebwa. Nsisinkana minisita Betyanywa n'akkiriza kwali eno terina okukola era Makerere University bajja wano ne bagamba ssaawa yonna ttanka zino zijja kwatika. Okwongera okugaziya okumanya kwaffe mu kwogerako n'omwogezi w'ekitongole kya KCCN Daniel Nuwabine akakasizza ng'ekirombe kino bwe kyaggalwa edda mu mwaka gwa 2004 wabula okumala kati ebbanga ddene nga bakwataganira wamu ne poliisi y'obutonde bw'ensi babadde bekenneenya engeri emirimu gye giddukanyizibwamu mu kirombe kino. Era ekirombe kino kibadde tekikolera ku scale oba ku mutindo gwe kyalibadde kikolerako oba gwe kyali kikolerako edda mu myaka egyo era ng'ojja kusanga n'ebyuma ebimu byayimirizibwa okukola ebyali bikolerawo. Tuzze nga KCCN nga twetaba mu nsonga zino buli wabaawo okwemulugunya naddala ku kyalo. Ono ayongerako nti oluvannyuma lw'enjega eno batandise dda okukola okunoonyereza era singa kizuulibwa nti abadde waliwo emirimu egiddukanyizibwa mu kirombe kino abadde bagiddukanyizibwamu baakukangavvulwa. Ebisaanyizo bino biva mu bitongole eby'enjawulo mulimu eby'obutonde bw'ensi mulimu eby'enteekateeka y'ekifo giyite physical planning mulimu ne license ez'enjawulo era nga abanoonyereza bagenda kutuwa ripota okulaba mpapula ki oba olukusa abantu bano lwe babadde nabo era nga luvaawa. Mu kwogerako n'omwogezi w'ekitongole kya NEMA Tony Asigli nga tuyita ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga bwe balondoola enkola y'emirimu eri ekitongole kya KCCN ekyebawa layisinsi kyokka agamba nti baakufulumya alipoota ku njega eyaguddewo olunaku lw'eggulo. Is to see whether they are following the guidelines of operating such such developments that could have an impact on the environment. The issue of the licenses, it is KCCA. Well, at this stage, I need to find out from our inspectors who went there yesterday because they went there and I think they are preparing a report. Omanyi report, situational report. Yes, baje kugamba abantu bafudde. Then what is next? Report to koye report fe twagala action report ebakubuza abuza twagala ki action abantu bafudde mu kirombe ekiri mu capital city mu menyi bwa mateka close full stop. Samu Ssekyende ssentebe wa zooni ya Ssekyende agambibwa okubeera nannyini kirombe kino mu kwogerako naye ategeezezza nga bw'atalina kyayinza kwogera ku njega eyaguddewo olunaku lw'eggulo wabula ssentebe Omar amwambalidde. Kyanaku ekituluma okulaba omukulembeze Samu Musoke Ssekyende buli kiro yero siwan chairman wa Ssekyende zone ate omukuba nnyini kirombe tavuddeyo okwogera eri bantu ate n'okugamba kigambo kitono sorry kubafudde. Tutuseko mu maka g'abakongobazi b'omu ku mugenzi abaafiiridde ejjo mu kirombe kino Prosper Byamukama agasangibwa mu zooni ya Kanyogoga mu palishi y'e Bukasa wabula tusanze maziga na kiyongobero. Tuwulira ennaku ng'abafamire muntu oyo abadde muganda wange nnyo era nga mukulu waffe naye kati bwe tuba nga tukyambulabako kyannaku ddala. Mwana wange yambabeza cyane ya Mungu ejo navuye mu rwariro barambwira mwana wanjye mayibuye garamukubise ageze hano za ziri saa cyenda ariko gamukubise hafi nsamu. Nze Namamole Debora ne Ivan Juko wano mu Kampala.